Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Abandaba Yesu omulungi akumpeera omukisa. Akulamusaako nze omuweereza wa Mukama Ssemwanga Lawrence. Emirundi mingi mumpulira ku WhatsApp oba oliawo ne Facebook naye ku mulundi guno mubadde muwulira maloboozi just audios tukoze video. Ngenda kubeera mbufunzi. Okimanyi nti okusinziirako kye tulaba ensi eno egenda kuzingibwako. Kiki kyentegeeza mu kino? Enkomerero esembedde. Yesu byonna bye yalagula bye yagamba nti bwe mulabanga kino mumanyanga nti enkomerero ekoze etya? Esembedde. Kuba yagamba nti bannabbi ab'obulimba balijja bangi, balikola obubonero n'ebyamagero, naye bwe balijja ne mubalaba mwadde ekyewunyisa balijja basitudde zi Bayibuli, bajja kubuulira ekigambo nga bakibuulirira mu Bayibuli naye nga bannabbi ba bulimba. N'agamba bwe mukirabanga mumanyanga nti enkomerero esembedde. Era alina wagambira nti nga bwe kyali mu biro bya Sodoma ne Gomora, bwe kityo bwe kiribeera ne mu biro by'okudda kw'Omwana w'Omuntu. Kyategeeza nga Sodoma ne Gomora abantu bwe baali boonoonese nnyo, abasajja nga bawasa basajja bannaabwe, kitegeeza ki? Nga balya bisiyaga. Abakazi nga bawasa bakazi bannaabwe, n'ekyo nakyo kiba kisiyaga. N'agamba nti nga bwe kyali luli mulindirire bwe mubirabanga nga mumanya nti enkomerero esembedde. Gye muvuddeko katono mu abagoberera ebigenda mu maaso, eri omwana omuwala omu muyimbi Nakinku abadde ayimba gospel, naye omukyalo oyo nga Munnayuganda byayise ku mikutu gya internet nga yawasizza mukyala munne, naye kyewunyisa abadde mbu mulokole. Sinza gamba abadde mulokole, abadde mbu mulokole. Setaani n'amujjuza omutima n'awasa mukyala munne. Si kyekyoka kikye tulaba mu nsi muno. Bwe tusoma ebyawandiikibwa ebitukuvu, ngenda kuwaayo ekyawandiikibwa singa ogenda mu kitabo eky'amateeka 22 oluggi lwa 5, Bayibuli egamba omusajja tayambalanga kyambalo kya mukazi, n'omukazi tayambalanga kyambalo kya musajja. Abali bwe batyo ba muzizo mu maaso ga Mukama Katonda waabwe. Naye kiki kye tulaba ensangi zino? Abamu beeyita n'abalokole, abalala beeyita abasumba. Osanga omukazi ng'ayambadde suruwale. Bwe ngamba suruwale ntegeeza empale eyawula amagulu. N'osanga ng'akubye ka legging, naye empale eyo eyawula amagulu kyali kyambalo ky'abasajja. Omubi Setaani yaleese abantu n'abaziba amaaso. Lulinga ensi eno tennaba kwonooneka nnyo, tennaba kufa kutuuka wano weetuuse. Walabiranga wala n'ogamba abo bennengera bajja, ndabako omusajja n'omukazi ng'ekikwogeza ekyo ng'osinziira ku nnyambala yaabwe. Bw'olaba ng'atambula ng'amagulu ge yawula gati, ng'omanya oyo alabika musajja. Bw'olaba ng'ayambadde ezimubikka obulungi, ng'omanya nti oyo mukazi. Naye kati tambula ku nguudo yonna gy'oli n'ab'omu byalo, abakazi bambala bubi, abasajja bambala bubi. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Bino byolaba okwambala bulegging, Setaani yazibya abantu amaaso n'abakyayisa ekigambo kya Katonda. Katonda agamba nti omusajja tayambala eky'omukazi, omukazi naye tayambala eky'omusajja. Abali bwe batyo ba muzizo. Nga kitegeeza ki? Singa obeera bw'otyo ogenda mu Geyeena. Kati omubi Setaani n'akimanya, ye agenda mu Geyeena ate tayagala gendayo bw'omu. Kati Setaani kikyakoze? Ayagala agende n'obuseregende lw'abantu abangi, atuukirize ebyawandiikibwa ebigamba bitya nti ekkubo erigenda mu kuzikirira gazi ddene n'abaliraba bangi, ate erigenda mu ggulu lyakanyigo funda n'abalizuula batono. Kati Setaani kyakola, ayagala bangi abayise mu kikubo ekibatwala mu Geyeena. Bw'omukazi ekikwambaza empale eyawula amagulu kiki? Oyinza okugenda gye bazaala omwami wo ku busezaala ng'oyambadde empale eyo. Oyinza okwambala akapala akawunda amagulu n'ogenda gye bakuzaalira omwami. Ye ggwe ate omusajja mpuliriza, oyinza okugenda gye bazaala mukyala wo ng'oyambadde ebinu. Ensangi zino ensi eyonoonese. Abasajja osanga omusajja nga mukulu alina n'ekirevu kirimu n'envi ng'ayambadde ekinu. Edda mu butonde wano twalabanga abaana abato nga be bambala empale nnyimpi
naye kati okisanga omusajja ng'ali mu kkuba atambula ayambadde ekinu. Omusajja omu gwe njagala ennyo omuyigiriza omubuulizi w'enjiri ayitibwa ow'Oluganda Branham yagamba nti bw'olaba ng'omusajja ayambadde ekinu empale ennyimpi eno n'agamba ekyo bakiyita kisisi. Wuliriza, omanyi kye bayita kisisi? Kye kisajjasajja ky'oyinza okugamba nti obusajjasajja obw'oku kyalo twegamba waliwo ekyetaagisa okukola ekintu ekitaweesa kitiibwa nga gwe bayita. Era buli muntu yenna ayambala ekipale ekimpi n'amuyita sisi. Lwaki walibadde kisisi? Katonda si bw'atyo bwe yayagala obeere. Era ebyo ebipale ebimpi by'olaba zaalibadde engoye z'abakyala ez'omunda. Kati abasajja ze bambala n'atambula mu kkubo n'amaanyuuka. Omukazi naye n'akubamu suluwale empale empanvu n'atambula mu kkubo n'amaanyuuka. Lwaki? Mubi Setaani abazibya amaaso. Ayagala kuzikirira na bangi mu Geyeena. Ebigambo bino mbirese gy'oli lwampuliriza odduka obusungu bwa Mukama obugenda okujja. Temusewo ekyokubiri Essuula 2:9 agamba nti bwe kiti abakyala beeyonje nga mbyambala ebisaana nga bwe kigwanira abakyala abeeyita batya Katonda. Abakyala batya Katonda bakola batya? Bambala mu byambala ebisaana. Si kwambala bumini, si kwesiga bino bilipsitiiki omuntu n'abanga ava okunywa omusaayi. Abamu n'omusanga ebiviiri nga byonna biri ku mutwale bijjagala ddalinga musambwa. Abasajja kati enviiri bazikola nga bakazi. N'osanga omukazi enviiri sayidi eno za guliini eno ziringa omusaayi. Ebyo byonna Katonda abikyawa. Ayagala tusigale ku butonde bwaffe. Gwe omuddugavu yakutonda ng'oli muddugavu, n'omweru yamutonda nga mweru. Bw'atyo Katonda bwe yamala otutonda n'alaba nga byonna byakoze birungi. Kati Setaani yajja n'agamba Katonda byakola si birungi. Gwe omuddugavu wamma wemyusemyuse obeere ng'Abazungu. Omuzungu naye n'amukola byamukola. Kati abantu ffenna twayonooneka. Naye ebigambo bino mukwano gwange bikutuuseeko okyukire ekigambo kya Mukama. Erinnya lya Mukama Yesu omulungi lyebazibwe. Katonda waffe ayagala tukyukire ekigambo kye. Ngenda kubeerako ekigambo ekirala kyensembyayo. Kino lwaki ngenda kireeta nti amakanisa mangi n'abeeyita abaweereza ba Kristo bawa badde okuva ku kigambo kya Katonda. Obadde okimanyi nti Bayibuli tekkiriza mukazi kubeera pasita? Naye bano bapasita nagundi betulaba abeetoolodde mu nsi yonna baavaawa. Mubi Setaani yabayimirizaawo kuwakanya kigambo kya Katonda. Ye Setaani kyakola bulijjo ayagala wakanye nnyo Katonda kubanga akimanyi omusango gwamusinga dda, ate ye tagenda kwenenya. Kati tayagala kufa bwomu, ayagala kuzikirira na bangi. Wuliriza Yesu ebigambo bye yayogera ng'ayogera okuyita mu Pawulo. Temusewo ekisooka 2:12 agamba sikkiriza mukazi kuyigiriza newankubadde okuba n'obuyinza ku musajja. Setaani ye bw'ajja ng'agamba wamma nze nzikiriza omukazi ayigirize ate n'okufuga afuga omusajja. Katonda ye agamba sikkiriza, ye Setaani agamba nzikiriza. Katonda agamba temubba, Setaani agamba mubbe. Katonda agamba temulye ebisiyaga, Setaani agamba wamma mulye. Owulira Setaani? Katonda bw'ayogeranga naye ayogera. Setaani awakanya. Kati Bayibuli egambye sikkiriza mukazi kuyigiriza, nga Setaani yateekawo ekyaki ng'agamba wamma pasita nagundi yimiriramu obeere pasita. Bayibuli kyeva eyogerera mu Timoseewo ekisooka 3 kyesigwa ekigambo ekyo omuntu bwe yeegomba omulimu gw'obusumba aba yeegombye omulimu omulungi. Kale omusumba abeere musajja ate nga wa mukazi omu. Omusumba abeere musajja. Setaani ng'agamba Katonda agambye atya nti omusumba abeere musajja, nga Setaani agamba omusumba tye wamma n'omukazi asobola okubeera. Okiwulidde? N'agamba nti abeere musajja wa mukazi omu atatamiira, alabirira obulungi amaka ge ng'alina n'abaana abagonda. Katonda n'akiisa. Setaani n'ajja n'agamba no, n'omukazi asobola okubeera omusumba. Basebo ne bannyaba ebigambo bino bikutuukako, sikusalira musango. Naye bw'oba obadde oyina wewabira wawoba wava ku kigambo kya Katonda ke kaseera okyukira ekigambo kya Mukama. Lwaki tulaba abapasita abanene boyinza oga nti pasita omunene kati okugeza pasita Semwanga sekendi pasita ate ye mukyala we? Ebyo ani yabireeta mubi Setaani. Yesu kyava agamba mu Matayo Essuula ey'omusanvu bw'oba osomye olunyiriri olw'abirimu agamba nti si buli agamba nti mukama wange yaliyingira obwakabaka bwa Katonda, wabula akola kita ng'ali mu ggulu yakola atya?
byayagala. N'agamba ku lunaku luli bangi balijja ne bagamba Mukama waffe tubadde tugoba dayimoni mu linnya lyo ate ddala nga bazigoba. Tubadde tusabira abantu ne bafuna emirimu, abalema ne batambula, bamuzibe ne balaba, emirambo gibadde gizuukira mu linnya lyo. Yesu agambe kituufu mbadde mbikola mu linnya lyange, naye mugende mugeyeena kubanga mwali bajeemu. Lwaki baali bajeemu? Yagamba abakazi tebalina kuba bapasita, ate tulaba ensangi zino ng'abakazi be bapasita. Yagamba omusajja alina okuba wa mukazi omu okubeera kwega pasita alina okuba omusajja wa mukyala ate omu. Kyetulaba ennaku zino waliyo bapasita abatalina na bakyala. Sitaani yayingira mu mitima gy'abantu okuwakanya ekigambo kya Katonda. Mukama akumbeera omukisa. Samoni yaffe bwetyo webadde tujja gireetanga buli luvannyuma olw'ebbanga si ddene. Mukama kutwagalire ekitiibwa n'ettendo bulijjo bisigalenga bya Mukama. Mpozi nga mmaliriza essimu yange eri 0751008773. Eyo essimu osobola okukubako n'obeerako ekibuuzo kyonna ky'obuuza. Amiina. Ate oyinza n'okwagala okuwagira omulimu guno. Omulimu guno tetugenda kati nze nyimiridde naye mmanyi naawe osobola okukwatibwako n'ogamba nti ngenda kuyimirira ne musumba. Amiina. Yes, eri ali ku kamera awo nga naye yeetaaga okubeerako bwe tukwasaganya olwaleero waali enkya tajja kubaawo. Omulimu guno guwagire mukwano gwange. Ekigambo kino ekyenjiri ey'obwakabaka tukibuulire, enkomerero etuuse. Katonda waffe agenda tuvunaana ki? Agenda tuvunaana nti mwategeera amazima naye temwasobola gasaasaanya, temwasobola gabuulira bantu bange. Abantu beetaaga okumanya amazima n'amazima gabafuule ab'eddembe. Ebigambo bino bwe biba bikozeemu omulimu, wamma njagala nkwatuze ove mu bujeemu buli bw'obaddemu ate okkirize ekigambo kya Katonda obeere ow'eddembe Mukama waffe Yesu. Kale kankwatuze gamba nti olwaleero okusinziira ku bigambo bye mpulidde zikiriza nga Yesu Kristo yafa era n'azuukira, era nkyatula n'akamwa kange nga Yesu Kristo ye Mukama. Amiina. Abyatudde Mukama Yesu omulungi akumpeera omukisa. Era essimu nagikuwadde ojja kuba tujja kulagirira ekkanisa we tusangibwa, osobola tukyalirako ne Mukama Yesu omulungi anaatukola bulungi. Amiina. Haleluya. Yes. Ali ku kamera ngenda kubawa essimu eno mu Luzungu. Amiina. Yes, for those of you who don't understand Luganda naye era muba mulutegeera kubanga obwedda n'obwedda olaba Samoni eno mu Luganda oyinza otya okubanga obwedda olaba byotategeera naye bw'oba obadde tobitegeera. Okay, leka nkuwa essimu yange mu Luzungu eri 0751 008 730. Eyo yessimu yange. Bw'obeerako kyoyagala okubuuza, olina obuyambi bwonna bw'oyagala okuyisaako obuweereza buno bugende mu maaso. Era mmanyi olina ebibuuzo kati weebuuza naye kati pasita gundi mukyala we nga naye pasita, abo bonna bakyamu. Pasita nagundi oweegundi ng'alina abagoberezi bangi, abo bonna bakyamu. Katonda ayogedde kati naawe obuuza. Olupimo kwe tumanyira amazima, abagenda mu ggulu n'abatagenda, olupimo luli lumu, ye Bayibuli. Bw'ova ku Bayibuli, ye Pawulo yagamba omuntu yenna bw'ayigirizanga ebyawukana n'ebya Bayibuli akolimirwe. Kati omuntu awukanyiza ebyawandiikibwa ebitukuvu aba agenze mu Geyeena. Mukama abampeera omukisa ba mikwano, musigale bulungi.